Mukazi we n'aŋŋamba wali okozeyo ko ebya mama ne taata. Ne mbagamba ne banga tusobola okukula. Mukazi we omukulu nga yagamba. Mukazi we oyo omusajja. N'emyaka 7. Naye emyaka 7 naye muto. Ebyo ebiseera. Nga bagenda nga bandaga ebya mama ne taata naye nga n'omukazi waali awo. Nga baana be bakulaga. Baawe. Bawo omukazi ye yakwebakako. Myaka 7. Nga mukazi waali awo alaga. Yaliwo. Myaka 7 omusajja n'akwebakako. Twaliyo ffekka. N'omukazi waali awo abatunuulira. Nga waali awo nga ndaba nga atudde awo ng'ali mu kuŋŋamba tewali buzibu. Saakigamba tatange. Tewali n'akimanyi. Ne mukubira essimu. N'aŋŋamba nze naye mmanyi wafa. Kintu ekyo kyannuma. Ne ninja ne nkomawo mu kibuga. Asa ngamba aliwo boyfriend wo eyakulogera oba yandogerako omusota. Yandogerako omusoto kisegeera. Pasa wato yaŋŋamba ate nga newe ŋŋenda ewaka abaana banti abanziruka. Nga abaana bagamba senga wuuyo naye nga kale tebakyanneesembereza nnyo ne ntuuka n'ekiseera ne nva ewaka nenzirukawo. Yes. Nsenga wuuyo afaanana kale nze simanyi naye oba mbafaananira ng'omusota kuba twali ffenna ku kyaki pasa mu kunsabira nze simanyi oba neevulunga ng'omusota kubanga mu kuva abaana baŋŋamba senga obadde ng'omusota nga kali akato kantya. Bagenda mu kusamira emisambi. Twalinga bato. Twakulireyo mu kyalo kati gye twakulira alaba enkoni ku lubiri lwa Kabaka. Oba olumanyi olubiri lwa Kabaka olw'enkoni. Kati waliwo gye bayita Nabyewanga oba oyimiridde eno osobola olengera emisambu waggulu nga gitambula. Mukama Katonda gwe yampa amaloboozi nakati gentambulira kazankuuma zansitula n'omponya akatyabaga n'omponya endwadde z'omwoyo ez'omubiri n'omponya abalabe bange era nuteeka emmeeza mu maaso g'abalabe bange ne balaba nga wendi olwaliro si we ngenda okuba enkya era nga balaba we nali omwaka oguwedde si wendi kati gwankoledde ebyamagere yanja ku street kwe nali mbungeetera eyanjija mu njala eyali ennuma. Mwannyinaze ono bw'ayogedde enjala emuluma njukiridde ddala nga bankombya mu bigere okumpa emmere enjala we yannuma ne ŋŋamba omuntu nti mpaayo 2 nfune ekyokulya naŋŋamba sigaba ssente za bwereere waba naŋŋamba nti nze okuwa 2 bino ogule muwogo n'amazzi we nasooka kunkomba mu bigere nafukamira ne mbikombamu era teyandyaza amaanya nampa 2 nagula muwogo n'amazzi era ebyo nambikwebaliza ensonga lwaki nkyali mulamu saafa njala muwogo eyantaasa n'amazzi okufa enjala. Ekisa ekyo ekyayita ku 2 ebyo wadde nabiyita mu kkomba bigere kyenjagala okuteeka ku ssente zino. Nafuna 2 ono muwa 10. 10 bino mbadde nsaba Mukama Taata ebe nkwaso mu bulamu bwe. Obulamu bwe butandikire wano okukyuka. Tayina laptop gye yeetaaga okukyusa obulamu. Tayina hard disk gye yeetaaga yokka okutuukiriza ebirooto bye. Tetugenda mujajinga. Tetumanyi Katonda gwe kyoyagala era gwe agoba emirimu emibi mu bulamu bwaffe kubanga gwe olina obuyinza obukyusa buli kimu. Bwe guba nga omulimu gwa DJ tekukwesa kitiibwa ogenda kuyita mu 10 luno ogenda kuyita mu bugabizi bw'ogenda okumuwa omulimu ogenda omuweesa ekitiibwa. Tewali kumukaka kukyusa mulimu kuba ye kyayagala naye ate tulabye bangi badijja abakuba ennyimba za Katonda bakuba ennyimba za Yesu nga bakyusiza amawanga. Twagala Mukama Taata afuke DJ w'amaanyi agenda okukuba ebidongo byo ng'abikuba ku luno kukyusa abantu kulokola mawanga na kusikiriza abo bakunyuma kwegattako. Mukama Taata wantuma kugaziya Bwakabaka bwo wantuma Mukama Taata kuba mutume era wantuma kuba mubiri gw'ogenda okukozesa okukyusa bannange n'olwaliro ndi wano okukyusa mwannyinaze ono abonyeebonye nnyo agezezaako amasabo. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda
katonda wenna ali eyo. Eno ye Rabongo Charity Foundation tukola art for charity nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi okutonaatona ebisenge ne art nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Rabongo Charity Foundation buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku nnamba y'essimu noti 7 noti 346 Rabongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Mukama oli mpologoma ya Yude yamba abanaku Kalulabo yamba naffe ensibe yasuula oli mukulu Mukama ddala Mukama oli mpologoma ya Yude situla banaku olabo situla naffe ensibe yaboola oli mukulu Mukama. Amanya bampita Rwimasam oba mitani Rabongo ku MRlive kwensinziira. Katonda waffe munene era mukulu agulumizibwa ekiseera kyonna. Kale olaba ayamba naffe abava ku nguudo z'omu kibuga nga buli kimu kiganye. Laba byatuzaako mu ddiiro lyo noba ng'osobola okutuula awo n'otulaba. Laba bwe yatutuusaako kaawo mu ofiisi w'okolera. Laba bwe yatuyingizaako ofiisi z'abalooya. Laba bwe yatutuusaako ko maddiiro g'aba honorable abakulembeze n'abantu abafudde engamba weewaawo. Katunywerere ku oyo kuba gwe tumanyi. Emyaka gyaffe amaanyi gaffe gonna ag'ekivubuka katugawa oyo. Bwali tuvaamu yali batuwaddeyo yatutonda era aliba n'ensonga lwaki, naye sisuubira nti waliwo gwavaamu ng'amwesize. Talina ttima takotoggera, buli omu amuwa essanyu era yabeerawo ku lwaffe, buli omu amuwa eddembe. Gwe genda n'emigugu gyo, genda nga booli, genda nga okuyaanako bwe kuli, okuba amavi mu maaso ge, omugambi nti gwe wekka gwe nnina bw'onvaamu ku luno oba nga budde mu kubeerawo kw'ababi. Ajja kubikola lumu. Nakubirawo ku maama wange essimu ng'ebintu binzitabukidde. Foundation etagala, emmere empeddeko, ndi mulwadde spiritual, embonaabona nnyo okkiza kwange kutagala. Ne ngamba maama nti nsabiraako ebintu tebitambula. Maama n'aŋŋamba nti weenywereze mu kukola emirimu gya Mukama, ajja kukola emirimu gyo. Weenywereze mu kukola emirimu gya Mukama, naawe ajja kukola emirimu gyo. Kye yaŋŋamba ne tuva ku ssimu. Nawulira nga atannyambye naye bwe nakirowooza ennyo ng'ate mwesiga ekitenkanika n'ennywerera ku ekyo. Awo nno bwe ndabidde Mukama nga nkolera ebinene. Ffe baani Rabongo Charity Foundation, ffe baani bwe yawa kataka, ffe baani abali mu kuzimba essomero ku ttaka lyaffe, abaazimba enju bwe tugenda okuŋŋaanyiza buli mwana wa ku luguudo, ne tugenda kuleva ezimba essomero bwe tugenda okuŋŋaanyiza buli bwana obutasoma nga ffe abeesalyawo tutwale kano bwonna busome tubuyigize Katonda waffe. Ffe baani? Ffe baani? Baakozeseza nga tetwambala masuuti, baakozeseza nga tetwava mu famire za bbeeyi, baakozeseza nga n'okusoma kwaffe kwali kwa lutalo. Ffe baani? Kale tuli mu kuzimbira baana essomero bakateyamba. Abaana b'oku luguudo bonna twagala tubajjeyo tubatwale eka Mmengo, tunajja tuwa ettaka tubayigirize Katonda waffe. Twamala okuzimba dormitory ey'abalala n'ey'abalenzi ne tuzimba ne toyi n'ekinaabiro. Kati tuli mu kuwanika ssomero. Osobola twegattako obuweereza buno n'obuwa ekisa ng'oyita mu kutwala ekimu ky'ekkumi ekyensi kyonna kusinziira nga Katonda bw'akuluŋŋamizza ne tukigulamu amabulooka ekyensi
totola ekya Katonda totizanyirangako genda mu kyaki gy'owuliramu emirembe okiwe kikola emirimu gye naye ekyensi nga buli kimu okimaze so tuwaayo omutwalo ebiri akakadde tugulamu amabuloka nsasula n'abazimbi essomero ne liyimuka twajja n'enjiri egamba nti omwana wa kintu asobola okubeerayo omwana wa kintu kyetaaga abazungu mu kino era ndowooza tumenye likodi Fe Foundation yokka efunye ettaka etandise okuzimba eri mu kuzimba essomero tufunako donation ya muzungu n'emu wabula nga tukozesa ebitone byaffe kusiiga ebifaananyi tukusiiga nga bw'oli abantu abatuwa emirimu egyo ne tuddira akasente ako ne tutakatwala mu mabaala kalya buli kwekkusa wala ne tukateeka omulimu gwa Kristo so osobola nawe ekifaananyi ekikusiigira akasente ako tukateeka ku baana bakateeyamba abaana b'oku luguudo tukoye okulaba omulembe ogutawaka kutawisa Katonda waffe ekitiibwa ate ng'ekisobola otikyusa nze naawe singa tukkiriza nti ffe balonde b'omulembe guno tulina ne membership fee yakadde kamu n'ekitundu ofuna scholarship identity tugenda kusomesa omwana okuva mu primary 1 paka mu primary 7 ng'asoma ebyemikono asoma buli kimu nga kwotadde n'okusoma Bible Matthew 5:16 essomero lyokka erigenda okusooka okubaamu Bible study nga lesson esomesebwa omwana tomutandika kuva mu P1 paka mu P7 ng'asoma Bible aginnyonnyolwa okuva gyetandikira pa gyekoma era ng'abulira n'enjiri kale omwana omufuula ekitundutundu ku ekyo ng'otwegattako omwana musasulire mba mupalapase tibajja kunziba bangi babbye bavubuka nnyo nedda Katonda takolera nnyo mu bantu ensi beegulumiza ekolera mu ffe be banyooma akolera mu ffe be banyooma olwo n'atukozesa ebyannaggwano tugenda kukikola omwana oto mukotoggera musasulire akadde kamu n'ekitundu ggwe nga tava ku luguudo akojo kano twakateekawo ku fundraising la somero lyaffe fundraising technique omwana wo anasasula akadde kamu n'ekitundu agenda afuuka memba ow'okuntikko yasome paka ku myaka 18 ng'asoma buli kimu omwana kyegomba okuyiga mu bulamu kale nno oyo bw'ataba Katonda abandika kubuzaabuzibwa tusigaze ebifo bitini nnyo kadde kamu n'ekitundu kasasulire omwana wo essomero lyaffe lituse ku bbiimu tugenda kulisereka batwalidde obukadde 7 okulisereka bwe tunoonya tulisereke tutandikiraawo tubikoze tukyabikolera tugenda kubikola kale nkomyewo ne mukwano gwange setaga kuba nti mulabidde ebbanga ddene kubanze buli gwensinkana aba wa mukwano ate omuyitirivu nze ndeeta mutima gwange mulambulukufu gyali kwagala kwange nakisa olwo nno ne mufulira ddala mukwano gwange ne mweyabiza ne mbulya ne kwekyo kyandabamu ekyenjawulo ani akinfudde dijje mwana muto muwala Katonda amuwadde ekisa ku ye munoonyezaako bwetunyumizaamu ate nange ne muleete olumaaso gammwe abeeko ne byababuulira tushalinga ffenna enjiri gyenvuddewe obulamu bwe ayongere akugumye gwali yaweddemu amaanyi naawe omuto omwana omuwala alaba nga buli kimu tokisobola bw'onaawulira emboozi yo sanga onaaguma naye waggulu wa byonna tuzze kubuulira njiri wano n'olwaleero kubanga Katonda kyatwagaza ffe twasalawo okukola ku MRI bwe bali kutulaba bwe bali tugumiikiriza emboozi ezimu zinyiize ezimu zeewuunyisa ezimu zibuzaabuza ezimu zimalamu amaanyi naye we bali kuba kitundutundu ku famire eno ffe baani ne tulabako abantu ebina abantu 4 ne balaba sitoole yaffe abantu 100 abantu 7 ne balaba sitoole yaffe bannayiffe baani kale katugulumize Mukama n'olwaleero emboozi eno nsaba ekuwa omukisa ekole bulungi obutenkanika weewaawo gye baleko obulamu bulungi osobola okwogerako ennyo nsobola okwogerako ennyo kale mukwana abantu bambuulize musibe mutya n'abatuwuliriza n'abatulaba amanya gange njogere ga mulimu sokwogeraga omulimu gati amanya gange nze Nakabubi Rose Nakamya ndi mulongo ag'omulimu nze DJ Rosanta abasinga bagamanyi DJ Rosanta weewaawo DJ Rosanta ono atambula buli wamu akubye amabaala agakyasinza okuba ag'ebbeeyi akubye TV ezikyasinza okuba ez'ebbeeyi yakikola atya yakitandika atya biki byayiseemu kale katutandika emboozi Rosanta wanjise obulamu bwo bujjudde ebyewuunyisa bingi
madde nsaba feeling free tuweko ne betugamba abatugoberera wakulu otya watandikirawo obulamu era wajja otya okuyingira obwaddiki nakuira mu kabuga ke Masaka bayitawo Nkoni naye nga sinnabagenda Nkoni kuba wa anti wange ndowooza ngambe muganda wa tata wange nabeeraho ko ndowooza eyo ne mama wange ey'embirizi gye batuzaala bakuba mama wange saamulabako kale namunoonyako nga nkuze ne mulaba waafaanana like nnaku nga 3 naye siddanga mumulaba n'enamba esijirina ate tata gyali naye ndudde omulaba kuba omulundi gwe nakusemba okgendayo ndowooza oba covid yali eggwa ne mukubira essimu nangamba nze naye manyi wafa kintu ekyo kyannuma ne ninja ne nkomawo mu kibuga taata yagamba nali manyi wafa kyekyabawula ne taata tewali kyatwawula jasi nali mmaze ebbanga yali amaze ebbanga ddene nga tandaba kozi nave waka nga nze mu kibuga kukola bali banfunidde omulimu gwa mobile money naye oyo yali agufunidde yali afeze anti wange nga yagala kunkozesa kwebakako musajja yagufunira yagamba anti wange kyanfunidde omulimu gw'omu kibuga anti wange yetamanyi kikyaliwo paka kujja eno kuba saamugamba kikyatuukawo naye nze najja mu kibuga twajja n'oyo omuvubuka ne tutuukira awo mu kirombe mu katale k'e Lusaka gye twatuukira gyerumu gye yantuukizaamu mwalimu abavubuka oba balinga 5 ngano wabweru wawe bakolera chapati akadala ka chapati nga omanye ebya ghetto ndina obusawo bwange bubiri buno bwe basitulaye ngeno tuuka mubuuza tugende ku mulimu angamba ngenda sula mugamba nze sigenda sula ngambye ngenda sula gye ngenda okukolera ebiseera ebyo bali bampa nga yangamba omulimu bagenda kumpa $12,000 buli mwezi nga simanyi mu kibuga tewali gwe mmanyimu Makindye kozi mwalimu omuvubuka omu yekka gwe nali mmanyimu ate yayiwa ku kitundu kyewaffe oyo yali kyaliwo oyo omuvubuka eyandeeta era byamutuukako eyo gye yali ali mu kukolera ne bamugamba Afiza alina omuvubuka gwaleese alina omuwala gwaleese omuwala kiri awo kitini nali munene nga ndi kyeru kiri awo kitini kyeru nantegeera jjukira nze naye nasigaza kafaananyi ke mu kyalo nga kwe mulabira kati najja nankima nannona mu kunnona nantwala ewuwe ne tutandika obba abafumbo naye eyandeeta nkole oli mukwano gwe yawulira muno yandeese nga mumanyi muno tewali mulimu akyeka yali gundiyo ennyo ng'aleeta abawala n'akola ki n'abajja ewaffe mu kyalo n'abatuusa mu kibuga kati gayo oyo nga ajja oyo kyaliwo oli ng'ajja nga ndaba nga mumanyi mujjukira bulungi kuba ekifaananyi naye nga nkitunulangako enali nga mbuliri nga tugenda nga ntwala ewuwe bali basulamu abavubuka 3 mu nju naye bakyali be bali bampa respect nga bo bambi basula wansi nga ffe tusula waggulu kakati ono yakujja mu kyalo yakutuukiza mu ruumu ng'esulamu abavubuka 5 naga ogenda sula n'abavubuka bano kakati n'omuganda sijja sula n'abavubuka bano njagala wangambye nzija kukola njagala kuntwala ku mulimu kakati ono eyakukima newabayo yamutegeeza waliwo abamugamba eyo jjukira eyo wansi ero olugambo lutambula kasita kubeerako omuntu omupya ne bamugamba najja nansanga yakwata nabukwasi nsawo zange teyayogera noole nantwala kati ono mu kukutuusa ewuwe yali naye asolole n'abavubuka abalala bameka nze nenfuka wakuna yakwana
Obedde yali twerabe omukyalo nga yandekera ekifaananyi yajja ku mbaga waliwo embaga yali awo ku kyalo kwe namusanga nakwana. Yes. Naye ng'alina ono ye yali akwana oli waliwo omuwala yali eyo nga mukyalo naye ng'asula waffe kuba waffe ffe twali tusula mu tawuni ng'alina ova ewaffe n'agenda wa kusomera asome nga kumpi naye nga batusasulayo kasente nga mutwala nga sisita wange kati oyo yali boyfriend we oyo yandeeta then oli yali kyaliwo ono akutuusa eri mutandika obufumbo tebwali bwangu jjukira nalimu amalala g'ekyalo sijja gamba g'ekibuga nalimu amalala g'ekyalo nalina akataala kangi ng'era omanyi abaana bakulidde mu maka amabuulirire nalina amalala g'ekyalo kati we natuuka omanyi bibeerawo twamala ndowooza baffenna emyezi nga giijo otandika olulaba bagayo abamusingako abakubye ebikumba abakoze eki oli nakwana anyway namulyamu olukwe olukaba nga bangi abamusinga aye nenjagala mukwano gwe ate nandaba mukwano gwe wayagala si kuba no yali asula nabo yali mulala ate nga simanyi muno bakola bonna yakwatira mu bwenzi olina emyaka n'emeka aba nalina emyaka 14 wayingira obufuma walina emyaka 14 ye alina emyaka emeka I think yalina emyaka 21 akati bwayagala mukwano gwe ku myaka 14 n'abagwamu nagoba nankasukira ebintu wabweru kyekyaddako nensooka nenjagala nzireyo ewaka nenoonya ewaka newambula zino naye simanyi kibugayo nengenda nembulirawo ekibuye nentulaawo kabalaza nekaaba nga sifaayo oba bantu bandaba oba tebandaba naye nga ndi sitaaka byali bikusobedde kati nentuulaawo namalawo kondooza natuulaawo ndowooza mpaka ssaawa nga 5 ogw'ekiro naye ng'abantu batandise okuggwako ku kkubo nga ntidde nina engugu zange mu ngalo nenzirayo eyo Lusaka nga omanyera omuntu oba oludde ku kitundu obeerako n'emikwano kuba nze naye mwangu okukola emikwano nalinako emikwano ate nga bampita mulongo kuba bo baali balongo yali waswane kato kwaliko n'omuvubuka baali bamwita baleza oyo omuvubuka bamunjagaza nako naye yali antwala nga sisita we banyamba mwerabidde erinnya banyamba ne bansuza abalongo abo yes kati mukunsuza era nga omanyi tosobola beera abantu kumala bbanga nabo beeyiya bweyiya nawe olina okugenda n'otoba n'otandika okukola nga nfunayo emikwano emirala nga bano mbavaako kyokka gye nadda bwe twali tusula enju enkuba yalinga etonyanga enju eyingira amazzi gayingira mu nju kati nga ne mu nju sisulamu nga nsula eyo gye nali nkolera mu kibanda kya capati nali ntunda kikomanda nafuna omulimu nga ntunda kikomando ne piraawo nga mbitambuza wansi abasinga bamumanyi nembeerawo awo nga nkola nentuuka ekiseera nali nga nkyasula eneno gyegambye ng'eri ewaka sisulayo nagenda okuddayo wanidde engoye zange tezikyalimu nembabuza engoye zange zirudda ne bangamba enkuba yatonye nezitwala eno gye nadda mbalala mu mikwano gyange ne bangamba enkuba yatonye nezitwala nensigala nga bwendi omanyi ebbanga oli bwoti mu ngato gy'olimu nika gy'olimu empale gy'olimu ne katoopu kyokka eri tebakyasobola kunsuza neno tebakyasobola kunsuza nentandika okusulamu entundiro ekikomando sirina lugoye n'owatunda ekikomando yalinamu problem yagwa eddalu nayo nevaayo kati mukuvayo nga sirina wakudda
nentula okabalaza amanyi ensi yali okufundiridde koko ng'abantu bakuyitako naye nga tobalaba natula amanyize ekinugu ekintuuka ennyo ku mutima nkaaba mangu okijjako kitegeeyo kikkakkanya natula nenkaaba ebiseera ebyo aliwo omuvubuka yali ayita bamuyita manager Finance yali tamumanyi tandabangako naye ng'alina abaana badansa yali manager wa Kateero wa Dax Kateero ebiseera ebyo naŋŋamba muwala okaabira ki nemugamba nemunyonyola ebizibu byange nze nga ndaba wendi olugoye lwendimu lwero newentwala essaawa zino ng'omuwala era ngenda bbeera bwendi nankwatibwa ekisa naŋŋamba jangu era nga we navaawe nagenda mu gurupu yaabwe yalinayo omukyala we bandi bali bamuyita Shamimu oyo yanjagala nnyo bamugamba ebigambo bawalese mukazi biki Shamimu ye teyabiwa budde naye yali anjagala infact n'abo abawala be nasangayo abasinga bansonderanga ku ngoye nentandika okuddawo nenfuna n'omulimu omulala ebujuuko Shamimu yagunfunira ali gwa balakola mu kawunta nga nze nkolayo okuva Monday paka Friday nenkomawo mu kibuga naye Shamimu akolayo kuva Friday paka Sunday naye nadda nze nenzirayo bwe tuti ndaba wetugenda netufuna obuzibu gurupu yaffe nekyankalana manager waffe bakuba waka bali balabawo abantu bangi abadansa ebiseera ebyo kwaliko Kayihula nga mukambwe yali mukambwe nebajja waliwo obuvubuka bwe bakwata bwali bubbye TV nabugamba twaye gye mubbira omayo baleta ku house yaffe alijukira twalingamu bangi togenda banyonyola muno muli badansa manager emiguwa girumye ovuka mwaite bumanyi twaite tubumanyi nga sibulabanga nako manager emiguwa giwunya batukwasiza ufa batukwasiza ufa batuyisiza Kampala Road yonna baba kutte babasibye ufa muri bameka twali basangamu munju basangamu inze manager Finance ne Shamimu mukyala we yali mukyala we batusangamu basatu kati nga naye enju yali ngazi ngali waliwo ekitanda naye waliwo ekitanda wano mifaliso nebagamba wali tusanzeewo kapo waliwo ababaddewo nga bafumba esegeeza nawe olina bbaawo ne wano waliwo abafumba ababeerawo abalala abataliiwo mwe babbi ne batutwala akapoliisi kali eyo waggulu eyo Kampala Road sikamanyi babatwala mutambula ffe abasirikale batugamba tubakwatireko ffe abakazi nebatugamba tubakwatireko tubakwatireko ebizibiti ufa manager ye bamukwasa TV ffe ne batukwasa buufa biki netugenda netutuuka ku poliisi twatuuka ku poliisi netubeerawo manager nga bamukuba kibooko nga nze mutima guŋŋamba mpedde sinze ayinga atya naye nze tebansibangako jasife batuzaali eri wali katebe kuba eyo eri waggulu eyo Kampala Road waliyo n'akasaawe tewaliyo makomera g'abakazi bakuba manager kibooko ffe nga tuli awo ne tumala ne tubabuuza afande tukoze tutya awo kaafande kali awo keero musajja nekaŋŋamba kanjagadde kagenda tuwa police bond afande nga atuwa police bond abakazi iye manager nga tumulekayo nga batugamba tuba twakadde eno ku house yaffe nga batugamba Kayihula azzeeko wano nga anoonya ababbi eno e Lusaka ne bamulagirira house yaffe natya okuddayo okujjayo yadde ebintu ogwo omulundi nagenda n'ensulayo ku Swati Lukuli naŋŋanda oba ali ogimanyi eyo Swati eyali awo gye nagenda n'ensula eyo enkeera manager najja Dax n'amugjayo biki Dax mumugjayo manager naye najja eno waggulu
kati mpaliza olumu ngamba akangene nje ebintu byange mu house abasirikale bayinza obba banimbye tebakoze eki mantuuka bwenti sanga Kaifula ali kuli yaliko liye kenyine patrols ali wali waggulu nga aina amaje nengamba mpedde nagenda ne ngaba chali bange musondere sente era Shamimu ne finance bansondera sente n'esooka nezirayo ko mukyalo ne bampe naina akasimu kange nga kubankubira nga ndi mukyalo kuba naddayo ko watata jiwapa wasenga wange yankuza nezirayo ne anjagala bambi oyo mukyala anjagala kuba ntwala nga muwalawe nenzirayo nembeerako kawo ku kyalo ngera omanyi obeerayo ku kyalo tolina kiddako kitegeera bandi awo akasimu nga kavuga Shamimu ankubira ngamba jangu tutandika obbeera ne wa mama wange nga ku muzikiti wali ku Mubaraka nga ngenda nga komawo anterako sente transport Shamimu komawo nzija ku Mubaraka tutandika obbeera awo ewaabwe bambi nabo sigala muno balina nnyo sente tebalina nabo baali baavu nga ffe naye balina omutima omulungi famire yonna nga mbeerawo banjagala ne famire yaabwe yonna yali enjagala naye nga kilabinga nensooka nenvaawo kongairawo omanyi ofuna boyfriend nenyingira mu bintu bya studio olwo funye boyfriend oyo boyfriend yali abeerawo ku Zion Empire abagiwulirako awo ku Mubaraka yali abeera boyfriend nampa erinnya nga lifanagana n'erirye yali ampadde Rosanta Life kuba yanzigulirawo Facebook yange buseereewo nampa Rosanta Life kuba ye Uplife oba Uplife omumanyi ate ozanya ne kasicapizo netubeerawo ye twabeerawo ze naye nengenda nga njiriba nenfuna n'omulimu gwano kumpi ku Munuzi kuba nasooka saba ku EY oba EY ogimanyi yali eryawo EY naye nsabyewo omulimu gwa portable naye nesobola gendawo nengamba ngende ku Munuzi wenayigira buli kimu wenayigira okulya akakoola wenayigira nywa shisha mwenge naligendawo nga sibimanyi ogendawo nga tomanyi kintu nakimu nze nagendawo nga ngenze kukola ebiseera ebyo nga tukyalina oyo boyfriend wange Uplife ngenda ne bo bali bakolera ku social media naye kati bambi bazifunamu twali tupangisa nze ye ne record era naye kati bo bafunamu okujjako nze ekyali nkyatoba kisegeera nabo bakyatoba naye kati bo bali si wabi nembeera nga ngenda nenkola nenzija oluusi oba tebalinamu okitegeera netutetenkanya kuba oba omanyi life wetambula kino tekiri ku muntu omu kibeera ku mmwe mwenanga mulimu kati netubeerawo awo anti nga era womanyi ntandise oyiga ebikubwa nfunayo boyfriend alina sente nfuna mu bbanga tanso kunywa enjaga kumbe muyaye tanso kunywa okulya amayirungi tanso kunywa omwenge sigala ng'oluusi newakanzira ku makya kati waliwo lwesaddirako ddala ebyange nabisanga wabweru nasooka nenzirayo ate ku studio nembeerawo nga ndi munaku ngerawo mayi gwe bamenya omutima wabeera nembeerawo bambi nga naye ankwatibwa ekisa naye nga tasobola kigumiikiriza nembeerawo ate nga ku studio sobola vaawo omusajja mukulu so bamuyita MJ sobola vaawo nga mbugenda mu Bala Club nga komawo nga ate mbeerawo ku studio jukirayo oli musajja mukulu wavunanyizibwa okitegeera ate atuyamba buyambi ffe kuba yali ayamba abaana bangi nanfunira omulimu ebusiika era gwali gwa kawunta nengenda ebusiika nenkola
awo n'amawulire agaleetako ko ebiseera ebyo waliwo bambi akawala ke baayokeza mu nju eyo saidi zeeyo bukisiika n'omwana we ebyo ebiseera naye gye ndi radio fa yansanga ndi eyo kati tuyomba ne boosi wange kati mpulira bunene obugambo bw'abanyankole boosi wange yali munyankole nga tuyomba ngamba namubye ssente koze oli omushema boosi simanyi bangamba oli omushema oli omusuma simanyi byonna byebimu nga nze nkimugamba nga nze nzira mu kawunta nti yangoba ngamba oli omushema nengenda era eyo gye nakitegeere yangamba onvuma otya obusiru yangamba onvuma otya obusiru nga gwe musuma kakati ayi simubbyeko yadde kintu kyonna nangoba nenkomawo mukomawo nengwa muba finance again na finance yakola ate group endala y'abadansa naye nga ate alinawo omulimu kuba nze naye muyiribi naye sisuula mulimu bo baali bakimanyi nga gwoleese kasita mbeera ngenda funa akasente kasita mbeera nga sige nayimirira ku kkubo nga ngenda nkomawo bafinonse baali balina nawalala nga bayawukana ne mukazi we oli nga alina badansa balala bwana buto nga ndabira ddala bwana buto nga tufunye omulimu tugendeyo Mbale omanyiye eri twasooka Tirinyi nno tugenda kuba tuwo bimanyi ebyabayimbi bye babeeramu badansa naye nga nze simanyi kuzina ekitone ekyokuzina kyali kyangwa kkono nga simanyi naye nga nze era ngendawo ngera omusumbuyi nga tebandekerera bambi era bantwalanga ne tugenda katwali tutunda ddagala ya abo era n'oyo dokita yali gwe twali tukolera tayatusasula nze simanyi oba yaziwa maneja waffe naye nze teyansasula twakolera ndowooza emyezi sina myezi 2 yali emyezi 3 naye nga tukuba kitundu ku kitundu Tirinyi Budaka Kadama paka eyo namuzina nemukunganya abantu ne bagula eddagala ate nga ffe tulitunda kati ffe abatamanyi zina ffe tubeera mu bantu nga tuliyisaamu kati ngako ka abo nga tulisobola okaguza mutwalo batano n'akajani 5 bamutwalo nga tukola ssente sajja yatuuka nga tatusasula kyokka nga tukoowa twali tukola nabo bakalanzi bone ne kalanzi bone yali oba omumanyi oyo yali mu luyimba lwa Walukaga abantu bakoowe yali akutaka radio simumanyi naye linnya jamumanya oyo naye yaliyo naye yali alimu omukwaba betukolera awo biki simanyi oba ye bamusasula naye ffe tebatusasula ne tuvaayo era omusajja twamuleka tumusibisizza egyo emyezi gye twamalayo yes twamuleka munda n'akola n'endagaano tusente agenda zitutera ku ssimu ne tudda tulina abaana be twadda nabo betulabye kyokka naffe nga tetwesobola naye tetulina gye tumanyi kyetuleseeyo tugenda tutandikirawa okujjako tutuukira mu nnyumba ya maneja waffe kyokka ne tukomawo n'abaana abalala twabajjaeyo Tirinyi omubaali bamuyita Makobera bambi muyimbi kayimanga radio kalina ekitone ne tukaleeta omulala baali bamuyita Babula simanyi wagye yadda oyo oyo simanyi wagye yadda ne tujja ne tubabeererawo bambi ne tubeera nabo nga ngenda ebyo ebiseera naye sikyakola nga nayevaako neya natuuka ne neevaako natuuka ne neevaako nengenda nga mbeeraawo nga mbeera era natuuka nga ku munuzi nze serebu waawo nga ne birthday yange bagirangira wiiki kuba natuuka nga nkuba ebbaala nga natuuka ekiseera nga omwenge tegukyantamiiza Kakole n'agamba bakyalibe bambi mukalekerawo temukongera mwenge omugenzi Kakole yali kyali wange nnyo bambi abakyalibe mukalekerawo temukongera mwenge sowa manager finance ojja n'okuba ebibala gyodda kati nga weefunyamu ekyebiri yawe omanyi ffe abala tuli bagezi nsobola okukuyiiya okakisobera ng'olina ekigambo kingi kati nze yenywa n'ekigambo ate nnyuma nyumira bakyali bange abamanyi bo bakimanyi bampaayo banjokyayo era nsobola n'omugamba nti nkugamba direct nti leero siinaamu
naye mwana sinnaba kulya n'oziipa n'omulala bwentyo oba ngulidde bbiya ne muzzaayo ne nkubamu ng'ekyebiri yange ekitundu kyesatu ne ngenda ne ngulayo enkoko y'ekyebiri oba biri kitundu ku kyuma ankimanyi naye abaliyo waka nja basanga ejjala ebaluma ne njibatwalira ne balya ne basanyuka enkera ne mutetenkanya enkera ne mugenda oba osigaza mu 5 ne mugula ekikomando kakati eno gye wabeeranga eno ye temwanywerangayo njaga wa manager njaga amayini biki enjaga waginywerenga mu mabala ge watambulirangamu yali tabyagala yali asobola obbakiriza nnyo omwene naye yali tayagala birala kakati abawala bano bewalekanga ewaka mwenna mwali mukozesa ebintu byebimu bano bali baddansa bwali bwana buto nga buva nawaabwe obumu bali abamu baali tebanywa naye abamu nga banywa bwe banywa bali balina ssula waka ne baddayo nga bali nnomo ne baddayo nga bali soba bayita babagamba nti tugenda ku show era nga bamanya ebintu bya show tosobola vaayo nga tokoze eki akuba kati kiyaka byabaddansa yababikoowa yabagoba kakati otandise okuyingira life y'omumabaala omwo baboyfriend bonna obasudde otandise kuganza ono bw'omutango oddako ono oba wabiviirako ddala oga kati kaneeveeko nzire ku bbiya wange zewe mba bagambye muno nabivaako mbamba limpi tosobola va ku mukwano kuba buli dakika obeerayo olabayo omupya agenda okukusanyula okitegeera naye kisinziira weekutta otya okitegeera wobeera ofunye oyo nga mwavu beera n'oyo omwavu mukole mwembi paka emufuna lwakuba abantu abamu kye batasobola tegeera ate omukwano guno oli kabyakitegeera kiri kusaidira mu abasajja nti omuwala njagala aga Katonda mugulu abagenda kukola buli kimu kyayagala ate mutuuke mu ekyawo omwetamwe omwesonyiwe omusajja kasalegera nti omuwala njagala atandika kujoga atandika okukumanyira n'atandika okukubeera obubi n'atandika olaga muno toyina nakyo abadde akutya kuba nze nayinako boyfriend wange nga kimanyi ndidijje nga ntya naye kabina mweyabiza ebyange byonna amayinza wenjagala njagala ate bakimanyi wenjagala njagala kabina mweyabiza ebyange byonna natandika okumanyira kisegeera natandika obutampa yadde respect nga nembakyali bangamba naye simanyi muno gwoli musiru atategeera kisegeera ebintu ngaebyo nno ate awo obeera ompisizaamu amaaso kakati olwoyina emyaka ngembe emyaka gyange awo watandikira ebyo kuba kibaala kunywa shisha awo naye sikyajjukira myaka awo nakoma wali ku myaka 14 neweevaako tokyamanyi bigenda mu maaso kuba ne birthday yange nze yazeeterangawo Desemba nga 2 paka nakubira mama wange essimu mu kyalo nemugamba maama naye mbuli olunaku lwewanzaala nangamba nakuzaala Easter Monday yokka gye yaŋŋamba teyanzaako omukono kati ze mayi Easter Monday birthday yange kakati maama wakoma okumulaba ng'oli muto saamulabako kati simuwe wagijjawo ya maama anti nkugamba nti maama oyo butamulabako maama yalinamu obutakkanyanga mbu ne tata wange maama mbu yalinamu obutakkanya ne tata wange kale nga tata wange tamuyisa bulungi naye ebiseera ebyo naye nkyali muto bebi nga nkyali mbu mukyogero ng'ebiseera ebyo abalongo kuba maama yaŋŋamba nga mulabye wenamulabira ezo ennaku 3 nga munoonyeza yaŋŋamba yazaala abalongo ebiseera ebyo yali alina emyaka 14 yazaalira abalongo emyaka 14 kati nze ndowooza newayitawo banga omwaka oba nanzaala simanyi naye nze naye nkyali bebi kuba saayonka jjajja wange yaŋŋamba yajja n'atusuulayo ku kkubo ku luguudo ewa jjajja nze ne baganda omu yabuuka 2 netusigalawo nze nenakato n'atusuula ku luguudo ewa jjajja jjajja yaava mu nnimiro alengera abaana ku kkubo era bwe yatukwata bwati kuba nze ebyo byonna baali babinyumiza jjukira obabuuza ng'okuze kuba obeera tomanyi maama era obabuuza kuba nze natabukirako ko anti wange ye yankuza ne mugamba oba siri wa kika kyammwe oba mwannonda bulonzi mumbuulire anti wange n'agalamira nagamba oyagala kunkuba nawulira ennaku kuba naye sisobola kikola
namugamba nsaba kunsonyiwa Saddam nabimbuuzaako. Kakati atuvuddeko wano mu kibuga tuzzeeko emabega kuba waliwo otugambidde ku maama. Maama okufuna ennamba ey'essimu gwe wamwenoonyeza? Mama wange ofuna ennamba yange ey'essimu ebiseera ebyo naye ntandise okukulaakulaamu nga nkolaawo mu dduuka ya anti wange senga wange ali awo bayitawo Masaka ku ssaza. Nali nkolamu mu dduuka lye yali atunda ebinyeebwa bino bye basekula mu kyuma n'obuntu obulala era obubeera mu madaala. Kati mba neebasa ekiro aliwo essimu eyankubirwa oba eyantiisa ng'omuvubuka ŋŋamba ojja jjo tulabako konze okujjawa nemugamba nze essaawa nze mba neebase ko yaa naŋŋamba mbufe tetutambula misana tutambula kiro. Ekintu ekyo kyankanga kyokka nayinza ekka mu nju gayeiddewo engeri gyeyayogera eno ojja nnyumirwayo ffe tetutambula misana tutambula kyokuba namugamba nja kukulaba enkya. Nze simumanyi n'ennamba naye sigimanyi. Kati enkeera n'endwala omusujja nga gw'amaanyi anti wange naŋŋamba olina okgenda onoonya ku bazadde bo. Maama kuba namugamba naŋŋamba olina okgenda onoonya ku bazadde bo oba maamawo oba nampa ssente kuba nali nkola nampa ssente neŋŋenda wa taata ne muganda wange Nakato neŋŋamba taata kati nno nzize kundaga maama wange. Naŋŋamba maama wamwe nga siina nnamba ye nawe nagenda eri ku lusozi eri waggulu waliyo muganda we jjukira taata wange abeereyo mu kyalo. Kati yaŋŋamba eyo ku lusozi eyo waggulu twayita n'amagwa ne gatufumita ne tugenda mpaka omukazi we twamugwako oyo yalinga muganda wa maama wange bwe gwasooka n'omulabako n'atuwa ennamba ya maama ne tudda ewa taata tukubira maama. Maama n'atulagirira taata yalina piki boda taata n'atuteeka ku piki n'atwevugira mpaka tutuusaawa naye yatulagirira wa maama we gwe tuba tuyita jjajja waffe. Jjajja mu bukadde bwe olaba amaziga g'abakadde gava wala yakaabanga n'olulimi lwayogera sirumanyi siruwuliranga nako naye nga baŋŋamba yazaala maama wange netubeerawo n'atufunirawo eddagala nga omanye ebyabalongo yali yatukolera ebibbo byaffe n'atugamba tukwate ebibbo byabalongo yakolwo twasulawo awo maama teyajjako olwo yajja nkeera ate abaali bakubira ku nnamba ya neighbor omulagirira. Nze nali neewuunya oba maama naye yali tamanyi wa maama we simanyi. Najja enkeera n'atukima n'atunona tusibula bulungi jjajja yali maama we naye ebigambo nga byayogera kale nze naye sibitegeera kuba batugamba baŋŋamba maama wange mukonjo baŋŋamba maama wange mukonjo ye saakimwebuuliza naye ng'olulimi lwe baali boogera nze naye sirutegeera. Netugende wa maama gye yapangisa yali alina akazigo keeyo gye yapangisa bayitayo Mateete osimanyi oba akyaliyo kuba ndudde. Netugenda maama wange nga era woomanyi yaŋŋamba oli mukyalo oli mukazi tonnenya nnyo nti baana bange nabasuulawo temunyiigira nange nabasuulawo saagala. Ne mugamba gwe watusuulawo watuleka wa taata oba watuleka wa jjajja. Jjajja alina obuzibu ku ggwe oba wali buyina ne taata. Naŋŋamba natya oli nnyazaala wange simanyanga oba abeera nazaala we. Nagamba yatya omusemberera ku kikolwa kye yakola nti yatusula ku kkubo. Nagamba naye munsonyiwe kuba nze naddayo nga maama engoye zayambala zintuuka engoye zayambala zintuuka engatto zayambala zintuuka era navaayoko ne kuppeerasa engatto n'engoye naye yasanyuka bambi yasanyuka naye saddamu mulaba siddangamu kuddayo kirowoozo lwaki kyakugulako bwekyo ekyokuddayo ne namba ze esimu baagibba sikyalina namba zaabwe bombi ne taata. Anti wange saagala musumbuwa ye yiye nakula ngisoma ku kisenge nga n'emiggo ginkubwa kati yo sola gyerabira kuva mu buto
naye zaabali jjukira kati n'omuntu gwakula nga toyitangako nti maama kiba kizibu nnyo okgenda omunoonya yadde muli bakyali bange babeeraawo bamama baabwe ne babakubira ne bababuuzaako naye nze siina nkubira siina kozi nga nze mbakubidde bo tebamanyi nakumanya nti oba gyendi nobba nze nkiwa tebamanyi namanya nti gyendi mu nsi. Taata we yagambire okukubira taata n'agamba nti mbadde manyi wafa yakigamba bbanga ki wava ku kyokumukubira wamukubira ayise bbanga covid nga yakaggwa lwe naddayo kuba nalwala ebyo ebiseera omusajja nalina boyfriend yandekera enju nambeera ebintu n'agenda ebweru kati nensigalawo awo naye ebyo ebiseera nalwala nnyo era sente zantwala mu kyalo natunda TV yange ne home theatre nensasulako landlord kuba yali agenda kunfulumya nengenda ne mu kyalo nentuukira abasenga wange we nakulira abasenga wange we nakulira natuukirayo nenoonya ku baganda bange bakulu bange naye omukulu wange omulenzi atali maama wange saidi ya taata mukulu waffe omulenzi nga mmulaba alina piki namugamba njagala onvugeko ntwalewa ewa taata naye sooka omukubira essimu namugamba alo nze nayogera kimu taata nze nakano naŋŋamba nze nali mmanyi wafa banaye ndowooza oba yakyogera asaaga naye ze kyannuma kuba kubanga yali amaze nga tandawo yali kale tamanyi na biki byempiseemu mu kibuga kuba bingi byempiseemu nga tebaliiwo nga tendi muto ebinyigiriza obulamu bwange okitegeera era notuuka okugamba muno oba nette ensi sikyalinamu makulu naye nolabira ddala nga ate owetta era oba tolina kyokoze. Taata gamba mbadde manyi wafa weyongerayo okumulaba oba wakomaawo omulalo neefa? Nakomaawo ne muterako emitwalo 2 ku ssimu nenninya nenkomaawo mu kibuga siddangayo obukyanga mbeera oba mbuuza lwaki sidda waka nabaga kimu ekkuba erintwala ewaka buli wezira limbula kituufu obo balimba terisobola kumbula kuba nzimanyi takisi z'e Masaka ziri wali ewaffe mmanyiiwo jasi omuntu obeera n'obusungu n'ogamba kansooke neesonyiwe kuba ekika then we naafuna ssente nja kugendayo mbalabe ate baganda bo bana batoobo omulongo n'omutoowo so oyo omulongo nakato nze mutoowe omulongo omukulu ye ndudde nawuyako bagaba bamuwa omulimu mushana ndudde omulaba naye temwogera tulina namba yasimu nakoma okwogera naye ndowooza oba nga mwaka oba myaka 2 emabega nga ngamba ali oba 3 ngamba ali kawempe ate naddamu kati wano okubira anti wange essimu manyi omumubuuzako anti wange naŋŋamba mbu bamuwe omulimu mushana ennaku ze kati ye sikyalina namba ye. Temwakula naye temwakulira wamu? Aye akulira wa jjajja nze nakulira wa ssenga naye nga buli we twesanga twekuba nga omanya abato abooluganda abato muba ku kyokwekuba nze simanyi ffe buli we twesanga nga twalinga twekuba aliwo ekyatuleeta twawula tujje wa jjajja nze bankulize wa ssenga ye bamukulize wa jjajja twetema mu mutwe yantema muno nange nenkamutema akakumbi buli omu alinamu enkovu mwetema akakumbi buli omu yatema muna akakumbi yakantema wano naye nenkamutema enkovu weeri nali sigenderedde naye kyali muto naye nali sigenderera mutta busungu kyekyakunyiza ennyo yantema kati nze muleke kyekyamunyiza kyokola ekimunyiza bimanye byatu twali mu nnimiro nga tulima ndowooza ojjukira ffe nze waka baali bakimanyi nze nsembayo bbomu naafu ne kakati bakimanyi era baali bampa lusalosalo kakyaka kyamunyiza oba nzeta oba nayingirako mu lulimbi lwe nga sigenderedde byali bya mu buto nakutema akakumbi
kakutema mu mutwe enkovu weeri wane naye agiina wano naye n'okwata akakumi naye n'okamutema nene nenkamutema mu mutwe babaawula abooluganda baganya okuba bonna nze ne bantwalirawo wasenga wange mu tawuni ye ne bamuleka ne wajjaki kale tutuzzeko kemabega tuddemu tuyungire abatuwuliriza emboozi eno kuba twali tugivuze studio ta mu kibuga kalimaneza atukomeo mu kibuga wano otandise okuyiga ebintu ebyokutamiira onywa shisha ofuuse kyetwala oba tewali akufuna osalamu kati olwairo nsula wano woosula ebbaala ozifudde emmere basereebu gw'oyagala okwebaka naye osobola okwebaka naye ng'oyagadde kuba babeera mu bifo byetutambuliramu bangi gwe baserebu bo tebagaanako wabasikirizanga otya okwebaka nabo nze naye sibasikiriza nze ndi fane nze by the way emikwano gyange gisinga gy'abalenziza sina mikwano gy'abawala naye ndi fane kyebanjagalira nti nkwasa n'ekisa bamanyi embeera yonna gyempiseemu bamanyi bo bennyini n'okujja okunkaka emmere naye nga bebagingulidde kati baserebu bakukwananga basene bakutwalanga bati twalinga bakyali kuba nabo baserebu abamu bali ebikoola ekitegeeza babeerangayo ku munzi bajjanga ne tukaluma ne tunyumya naye nga sigamu nate wakwanidde wakutwalira nedda nabo bantu bagwa mulaavu lwakuba ffe tutya ate ebiseera ebyo naffe tuba tukyalimu obuto tukyalaba tonyumiza mbu oli serebu nga ndaba waleeri gwenjagadde nga gwe sikwagadde era nkulekawo awo n'obwa serebu bo nengenda oli gwenjagadde baserebu bano bwe muluma ebikoola onakwana gwosalawo nti waliro kangende nonankwanya ennyo kisinzira ebbanga ly'omulabidde musobola okubeera nga ajja buli lunaku n'aluma ebikoola n'avuga emmotoka ye n'agenda naye nga kyaliwo munyumya n'akussaako buli lunaku n'agenda naye n'atukeesera n'agamba naye kimanyi muno bulijjo nkwagala ate nga nawe wamwagala kuba gufe abakazi tetusobola kwekwanira abasajja kati n'agamba nkwagala nga nawe wamwagala ddala ekitegeera ekikulu kyakwambala abaserebu nze sibeesiga nawoba onyirira okya jesi bulamu kunyumirwa nange nyumirwa obulamu ng'okyaliwo nze kati nga natandika nyumirwa bulamu nga nkyaliwo kasita mukama yanyamba nemba nga siri mulwadde ngenda nyumirwa obulamu nga nkyaliwo lwakuba kati obulamu bwenzimba sinzimba ligase yange ogambye Katonda yakuyamba nga toli mulwadde weekebezaako nze nekebeza emirundi mingi nentuuka n'ekiseera neŋŋamba musawo namugamba nanfumita akayiso nemuwa ennamba yange nemugamba nga oba otuuse okumbulira results nkubire simu ziŋŋambe omugenda okwekebeza ali omanya oli mulwadde tezaalo ebikolwa by'omukwano gwagendangamu nga toyamba obeerawo ne boyfriend wo naawe n'omwagala naye nga notuka ekiseera akabuntu agenda okujja nga otandisa olaba embeera ze ono gali bulijjo mwezi nogamba owaayi tumanya nogenda neweekebeza akabi weekebeza nga toli mulwadde oba olina mmuta buti oyadde kinaakuluma kitya naye mute kuba ye abajja kukulwaza nga gwe tewenoonyereza obulwadde naye nga yabukuleetedde kati baserebu wano webakangako mu mabaala bano abakwebakangako nakutwala ono teyanyiganga nga yakututte omwezi ogujja ate nakulaba n'omulala si baserebu bangi abantwalanga muserebu mubeeramu omu nga boyfriend wo nga yajja kabimwetegeera ajja nakwana buli lwadde abeera akuteekako kitegeera aba akuteekako aba yejja si yakutegeera ate ebintu by'omu mabaala bwekyomanya ebintu by'omu mabaala abaniga tebalina bbuba balina naye tebasobola ddiraga bebaba nga baavu kubanga waki nkikubuuliza omunambi nti baserebu benebaseeko tobalaba si bangi wadde sijja boogera naye ogamba muno tobala si bangi bambi balinganga bano 10 si 10 bonna baserebu ebyo ebiseera tebalinga bangi nnyo muno bangi jasi abaaliwo ffe betwali tuyita abaserebu
siba serebu tekitegeeza muno muyimbi yekka oyo asobola obeera serebu nga producer kitegeera oyo asobola obeera serebu nga dancer oyo asobola obeera serebu nga comedian yeah. So bw'ogatta abaserebu bonna tebasukka 10 oba abayimbi batasukka 10 baserebu bonna tebasukka 10 kati bawulira otya nga serebu ono akukwanya ate naye n'omulaba akwanya omulala era owulira bubi naye oba tolina kwokya oba tolina kwerabisa wegenda wenyiriza wetekemu ssente odde onyume otuule ng'akomawo yamanyi oba ddadde gwe lyamayi irungiwo tekawo baketi yo tuula nyumirwa bibyo free bwakomawo ngera mutandikira twaba yagadde tomubuuza nti ate nakulaba n'oli nedda tebiriike kusanyusa bulamu naye bala tebiriiko mbunombu gwewaki obadde negundi abaebbaawo nga yakuwasa naawe ndaba abadde akusanze mu bbaala nga yakusanga mu bbala mwe yakkwanira lwaki oba omumalako nnyo emirembe muleke wabeera agenze agende gwe wenyirize tuula kakka bw'aba akomye wadde kati baserebu bano abakwananga tebaba na bakyala abamu tebaba na bakyala naye kati serebu ogenda mubalira abakyala bameka baba n'abakyala bangi baserebu buli woogenda ne ba vaccine baabwe bennyini babali zenna boyfriend wange gwe nagenda naye okukwata vidiyo ate naye kennyini akimanyi lwadde sijja mwogera ayinza okunkuba munyiivumu naye kyeyankola sirikyerabira twagendayo emitiana yokukwata vidiyo naye oba mwogere twagendayo emitiana okukwata vidiyo sebo nanzizaako sebo vaccine bana babeera mu vidiyo tezabayimbi bebakira ddala n'abakazi babeera mu mati ya bebakira ddala nabo nga ate ne kubageze nabo kuliko girlfriend we tebabizanya anti buba busiru kuba talina ngeri gyagenda kizanyamu nga nkiraba tebebayita abageza bankulaba buli step gyokola bankulaba ate ze bagenda kukubisa bwongo malodde ebya vaccine obyerabirirawo wadde webasa ku vaccine naye kumawo kwamanyi oba oliawo ngaomukwata ne vaccine mu buyibu mulumu gye bali batuwadde okugenda okwebaka natuulaawo mwana gwe ebbuba liruma temulowooza amu naabaniga ebbuba teribaluma ebbuba lyannuma ne baggalawo ekifo gye twali tugeza okukoleramu ne banneegayira ogenda okwebaka era nebaka abanene abakozi be twasanga awo abakola ku bbala gye beebaka naye nebakayo n'essaawa nga 2 nenvaayo nembalinda mpaka kufuluma ne bafuluma ne bagenda eri waggulu ne bakola oluyimba olulala vidiyo endala ey'okubiri nga mbalaba eyo yo saagiriimu eyasooka nagirimu naye ey'okubiri mukwano saagiriimu sagala kamanyiiro obakwatira ddala bali mu bikolwa obawulira nga bali mu kikolwa twali ffenna eyo ruumu gye twali tugenda okusulamu nze naye gye yamutwalamu temwagisula namu ayamala n'akakuba akawala era nti bagamba tozanyisa bwongo tozanyisa bikolwa oba zanyisa obwongo kati oli wabakoze ekikunyiiza ate gwe tokola kimunyiiza mbu oyagale mukyaliwe nga byabasinga bye batera okukola njagale mukyali wa gundi anyiige ekyo kya kidongo nnyo era bonna bajja kukukyawa omulundi gumu ate basigale nga bakyali gwe muleke nze nabaleka yesi ebbuba lyannuma naye nkeera natuuka ekiseera nga kiri nkyejjeemu neŋŋamba bakole yesi nga binnuma bye bakola naye nentuka neŋŋamba oba bye bakola babikole byonna bye baagala ono babosi be ne bamuyita ate nantwala nanyanjulawo nga girlfriend we kati oli nanyiiga gwe yasuze naye bwekityo wekyali nze nenzira omusajja oli ate ye yazanya kiyungwe nga yagala kwagala ba director abaani ye yazanya kiyungwe buli amugambako nga yalagaye ali jampa ennyo oli nagambaho natomedde of course mukyala mukulu oba olina okudda nokomawo
bukomyewo e Kampala obufumbo ne buddawo wali obeera wa serebu oyo baitogera naye sibeera naye yali ajja nankimaawo ewa Sweet Kid ng'ajja nankimaawo ewa Sweet Kid nantwala ennaku zino yagulamuko ne kapiki lwakuba balina nga oluyombo ye ne alien skin kati ng'olusawo ntya nawo wa Sweet Kid jjukira bafunamuko obutakanya ye n'alien yadde baali bamukwano nnyo tuddewa kati baserebu abalina nga bakazi ewaka nga bakutwala mu hoteri baserebu abalina nga bakazi ewaka naffe tubeera newe tupangisa serebu omutwala wuwo kati kimba ndiko kizibu kyokutwala ewange wempangisa wewabanga wange nga nze nsasulawo nga teri yansasulirawo nga lwaki mba sikutwala wewange era awo nawe otandikirawo mpola n'osasula kuba babeeramu n'essente tuddekoko ate wano waliwo ogambidde nti wali yagaddeko okwetta kyekyakuviirako okwekyalo noga nti bannaye kanneemalirize kanfe sikyalina mugaso mbeera ki eyakusukkako kuno eyakuyitirirako eyakutwako kuno eyakuyitirirako nogaba nekanne kwedde byonyumiza biraga nti embeera wali ozifeesi nze nga buli kimu at least okirabyeko ku myaka gy'emiti anti otuuka omanyi tutambula mu bantu buli akulaba n'akuyita n'omumwenyeza kuba nze simanyi nyiigira abantu naye babeera banyiigizizza nembeera nkabeera nkuwa simayiro oba tolina kyonkoze naye natuuka ekiseera nga nzira mu nju nzya amanyi abantu bangi kibatuukako bino tukozesa ebikubwa nzirawo nemnyafa banasobola okukola ki okuntuusa ewaka akise jabba nkoze eki nzize eya jabba nfudde sikyalaba bawaka kuba olwedde tebamanyi nti gina gyendi bayinza n'obeerawo ne balawo eno interview naye nga tebamanyi nti nze muwala waabwe yes tebanzijukirawo enfaanana tata asobola okumpitakawo najja nagamba muwala wange ali naye nga yenza oba n'abuuza nze kennyini dogo si ddogo aludde nga tandaba kuba gambye nalulwe naddala saagendayo wuwe kati yakoma dde okundana nakyali muto ate weyandabira nali mweru nga ndi munene naye jasi mbeera yansi akasana kakwokya olina oswagolinga stress olina nnyingi ebikubwa bingi nokakkana nga omubiri gugenzi kakati otuula mu nju ogende kanneemalirize nette wafuna kubisa byolyagala okukozesa okwetta oba wafuna bivuzi nkirowoozo nafuna empeke zaali omwo mu nju nenzisekkula oba zaali zaki n'obwanda bwa remote nembinuuna naye wenamala obinuuna nembyegoga nzekka nengenda mbuli neneba okuzimu bwakuvaako guli nabyegoga mu baketi nengenda neneba kambuli nebyegoga okwegoga n'okusesema byanjawulo nabyegoga okwegoga kwe nakwatayo engalo nembyegoga nobyegoga nogera newebaka nokera nga oli mulamu nenkera nga ndi fine nze n'obutwa bwe bakampa singa nafadde obutwa naye muba n'emikwano naye mulondemu emikwano gye muba nagyo kuba si buli mukwano gwo kyakwagaliza obutwa obukuweraki nantu abanga talina ttabu nje tabu nabo bennyini bakimanyi sirina tabu sirina buzibu ku muntu nje si muntu beera nga nti oli nze ndi fane oba ngamba ndi ize nti buli gwensanga njagala buli gwentukako njagala kitegeera si kunjagala muno love naye omuntu okukwagala nagala wabula kanakana nakasiimi kitegeera kati abo bennyini betusembeza bakyali baffe ate bennyini bebakola ki bebakulimirira nze ntera obeeramu n'ebisima byange waliwo mabegakaawo naye nafuna omuzungu namufunawo kavali omuzungu amatidde akoze eki ekitegeera tutandisa okwedetinga wayisewo ebbanga omuzungu agamba kusani ngenda kuba yali akola nnyo ye
abeera okumpi angamba tugenda funamu time fembi ku Sunday tukole ki tugende tuspendingawo time fembi amugamba awo tewali buzibu ngenda nga nyumiza bakyali bange bempita abo abawala bakyali bange ngenda mbagamba ngera omanyi ng'ofunye ekintu ekikusanyusa ngenda mbagamba omuzungu waffe kuba bampita ali mukyala muzungu mbagamba omuzungu waffe yangambye agenda kujja tuspendingeko fena time ku Sunday bagenda obeera ne time tubeerewo fembi enkera nga ngenda nepepetta obwala ntekako na buwanvu bukoma eno abaana bantayiriza wali basooka baagala okunkuba basooka baagala okunkuba baagala okunyambula bakyali bange abaali banjagala nga bantaasa bamenya enjala ezandikombo baagala kunkuba omuzungu asange nga nzimbye face bakyali bange mukutaasa nze nga ntambula nga ngende wange nga neebaka nga nina muzungu wange saawa 4 ndemu abo bakyali bange nabo abantaasizza aye nabo tebanjagala nga bangulira bbiya nga nnywa nanywayo kola osanywa nannyo oguza golaba nnywa n'omutwe gwange bagutya naye kola osanywa nnyo nanywayo obucupa bwange nga 3 kuba naye omuzuuka eyangulira saakamalamu oyo omuwala oyo gwe nali mpita oyo kyali wange ono omulala kwabo abantaasa yeyanteeramu obutwa mu bbiya kwolwo ogenda okulaba omuzungu bakyali bwe baggulira bbiya bana bakutaasa bakyali bange beteobeera nabaawo bonna bakyali bonna nti oli asobola obeera nga takwagala naye nga kyaliwo naye nga ate n'oli atakwagala naye kyaliwe kitegeera nti ono asobola obba kyaliwo naye ngaera kyaliwo oli kati nga basobola okukola kyonna kyebakola kyebaagala omuzungu asooka kumulaba okuwa obutwa wali tonamula omuzungu osimayo babampa buto babateramu biweke kuba omuzungu ajja angambuza oyagala ekyokunywako nze nangamba kyakunywa ki tasikalayiti obimanyi tosobola saba nairo bakirabu ansaba ka tasikalayiti tekakuba nakukuba nywako tasikalayiti nywa Prius kyalina maanyi okitegeera ngambuza naye leero ngo okitegeera baba bakulaba leero ngaoli nga tolina maanyi ngaoli munafu namugamba nange siswewuya bulungi namugamba tugende nga tugenda omuzungu alinayo hotero ye nga tugenda mu hotero ye otwatuukayo zaalinga ssaawa 11 tandika okuzza balansi tandika osesema tandika fuluma wansi fuluma maaso n'emabega kitegeera omuzungu asooka agamba are you fine? Amugamba I'm okay. Nga damu nga yeebaka ng'era nsituka nzirayo nga nza balance ng'era nziramu okitegeera fuluma ngagamba gyamusukkako yatya nanterawo emitwalo gyali 10 nangamba agenda mu ddwaliro teyankozesaako mukujja najja ndina mugumu kuba bode yandeeta yandaba nga amazzi gatandise oba kunzigwa mu mubiri kuba yanvuga najja neefula muno ndi mugumu nzija ntambula bulungi naye nga ku street buli omu ambuuza oli bulungi nengenda mu ddwaliro omusawo naŋŋamba tokyalina n'amazzi mu mubiri nanteekako eccupa 5 wanene zakumukumu akasembayo kaliko amazzi koje emitwalo gyange 10 ate nga mmanjayo ne balance kuba essaawa zino sinaana zifuna sizimuwanga naye ndizimuwa naye akimanyi yes kati wategera otya nti butwa nze simanyi oba yampa butwa kuba nze omusawo yaŋŋamba bakudraginze oba omuzungu ono yakudrag no omuzungu tewali na kimu kyeyankola anti tasikalayiti ono nedda tasikalayiti namunywa awo wenyini bamusumulirawo nga wendi nemunywa nga wendi saatambulako muno batambulako ate omuzungu singa yayiwa kundraginga omulundi gwe nasooka obeera naye azina omulaba awo mu kifaawo
gwe mulundi gwe yali ajja okundraginga kuba nasooka omulaba ate nali ntamidde biri byennyini nga n'oluzungu lwenjogera muganda wange nga ne waŋŋamba tugende tambulirawo ne ŋŋenda naye yandaba jasinga yannyumirwa era ajjawo okuva luli namala ne wayitawo ebbanga ne mugamba bakyali bange bandragging naŋŋamba yamanyi kitegeera kuba yandaba the way wennali naŋŋamba yatya n'obeera gwotya kitegeera ate yantwala na ku kifo kye. Wasembayo kunywa ki nga tonalaba muzungu? Tunywa bingi nali njagala kwogera luzungu. Oba otamidde ofuwa oluzungu? Oba tutamidde ofuwa? Era wabadde nga sitamidde nga ndyawo ndi gundi nambuuza oli fine konze ndi okay nanga leero oli hambo namugamba ya saagala kwogera. Bw'oba tatamidde batumanyi luzungu? Amanyi n'okunywa bbiya naŋŋamba kuba nze wampeeza akimanyi nze wampa ssente mbugula bbiya simugula. Namugamba nze sirina ssente ate nze nina abantu kyali bange bendabirira era nzitereka era amanyi okuŋŋamba you keep the money konze yes. Alina ne we yajjakawo ne mugamba sinnalya nampa emitwalo 2 naŋŋamba genda olye naye nziterese naŋŋamba leero sikuwadde za kutereka genda oleete ebyokulya obirye wano kuba naye ndi mu kulya amagi. Nambuuza lwaki olya amagi nemugamba maze olunaku lulamba siridde. Nambuuza ate ssente omutwalo gwe nakuwadde eggulo nemugamba nakusasuddemu wensula kitegeera. Naŋŋamba kubanza wensula buli lunaku osasulawo omutwalo buli lunaku kati gwomba nina obba nabwo wano mu nsawo nemba sinnalya. Osula mu loogi? Esaawa zino osula mu loogi? Yes. Omutwalo buli kanaku? Lwaki tofunira? Anti ez'awamu era tosobola zifuna. Noonya ssente z'awamu zikyawuze ez'okupangisa? Naye kennyini mba njagala enju kuba akyali bange waliwo abansuubiza okumpa emifaliso biki naye sinnafuna ssente z'awamu kuba ne gye tukolera ogesobola ogenda n'okola ne bakuwaayo emitwalo 2-3. Ebyoba wa DJ? Yes. Sookodde wano ate wano wanseseza nawe obusisa. Kakati omuzungu bagamba nti njagala kulaba mpaayo appointment oyo tubeeko ffe ffenna. Weekomerera bbiya shisha mayirungi njaga byonna twala tugende. Oluzungu olusonda gy'okoma okubiteeka ku mutwe gye lekoma ofubutuka. Nteekako ne kashiwi. Shiwi kyeki? Kali awo kashiwi kashisha kabeeramu enjaayi. Kashisha kabeeramu enjaayi? Kalungi sikabi. Ng'ate kalimu enjaayi? Kakuleetera obbanga relaxing. Kakuyigiriza ennimi? Ez'enjawulo. Kakati wali okigezezaawo okwogera ku luzungu nga totamidde ne bigaana? Mukwano olumu waliwo lwesinywa najjaawo ne twogera nga njagala twogere naŋŋamba ye kennyini naŋŋamba leero oluzungu lwo lubi. Aŋŋamba leero oluzungu lwo lubi nogamba waayi ate nfiirwe ssente kangende nywe kanyene nteekemu akanayoyogera oluzungu lwakuba nti okuva luli taddangamu kuŋŋamba muno batugende ffenna owaki jasi afiringa sorry ankwatibwa ekisayi kati wajja asobola okundekerayo awo 2, 3, 5 bwatyo. Kusinkana mu mabaala? Ajja awo sina bbaala kuba kati tewakyalina bidongo. Wosula? Si wensula wano we nali nkolera before naye kati ebbaala bali mu gitunda oba bakola kuba n'ebidongo tebikyali nkyakola wali eri ku kavari wenadde nkolera naye kati simanyi oba bannyiniyo babosi bange bali kuki naye leero lwakubiri ngenda awo after 5. Ogenda ku NBS? After 5 dikke kukikiira ensambi akaddike kakalina akali awo buli lwakubiri wenkolera. Ebbaala bagita after 5? Yes. Kakalina kaddike. Kati esegeeza osooka kwerungamu? Ne bakyali bange bakimanyi lwakuba nti ate waliwo we neerunga n'ensukka nabo ne bantya. Awo dancing DJ anjigiriza okukuba ebyuma eyanjigiriza tica wange amanyi
tukolereyo night ye naye tukolerayo ffe tugendayo nange nenkola naye bambi amanyi okuŋŋamba aba ne bakyaliwe ne baŋŋamba oyo temumuwanjaga temumuwa mwenge oba oluusi n'agamba leero ogenda nywayo kinnaire ekya oba nywayo buyugge sege obugiraasi bubiri naye wona omala okukola ojja nnywa naye oba tonamala kukola tonywa nyamba ndowooza kyakawe nnywa kuba ebimu basibijjukira nkuba bulungi naye mbasukkako onywa effujjo liyitibwa nkola bulungi mu DJ's box bulungi nnyo nenkuba bulungi endongo naye wenvayo bwenti banayinza simanyi nanjokya gyenjo kyamukubanze babinyumiza nankeera wabeeranga waliwo ekizimu ekikulinnye kubanze n'okujjukira oba tojjukira nsobola nnyo omwenge negenda wali nensala ekkubo naye nga sijjukira nayisaze mpya nenzire waka naye nga sijjukira nazzeewo ntya naye nga nagenze waka ne bakugamba kyewakoze ku kkubo bewalangidde bonna abakola ki kubawo mba n'akabbuli n'okkuba mba njagala okkuba omuntu omu okyamukumpi kozi nga tonnansaba nga gunkubye bulungi naye nga gunkubi nze olwana sirwanangako okuba era bamayinze ndi kati sobola kukuba naye byo byenneewala omuntu omusirisa aba mubi onywa omwenge olira nga oluba lw'omuntu olabira ddala punching bag mba ndabira ddala olina waba munene atya mba ndabira ddala mumusobola mba ndabira ddala nsobola omumuyoola ne twekuba paka kuwulira bulungi naye nsanga nga sinywedde mba hambo oyinza n'okumbogoya nentya bwe nti negende waka nennebaka ongamba emirundi gye bakakuba obutwa tubala onyumirizaako gumu naye ate muyinza okuba tebakuwa butwa nga bakuwa ekintu ekikyankalanya obwongo nga tebwali butwa kubanga kyovala bwe bakutako amacupa kali n'otereera era n'omusayi gwaddirawo nentandika okudda mu kala yange wali oddugadde nali ntandise okugira nga sikyafaananika azinga omusayi gulaga muno sikyalina kuba omusawo olwantunuulira bwati nga sinamuganda nga gwe tokyalina n'amazzi naye baŋŋamba nga ndekerawo onywanywa osanga wonywa nesiga nnyo mikwano gyange osingazi nyumirizaako omulundi guno twate ogwokubiri gwali gutya ng'okubiri gwali awo wa Sweet Kid abo bo babanteramu oba bugundi kuba baŋŋamba mbu n'obwo obusigo bw'enjaga babukuteramu bbiya oyisibwa bubi naye kwolwo saasesema saakola ki naye nadda ewaka banzizayo nabuzza ewaka mu nju naye nalina ebyo ebiseera omuvubuka nnemerako naye ng'alina akagirlfriend ke nga kabi nnyo gwe nga wokiwulira nga omanyi life y'abawala akabi kati nga kasobola n'okubba omuntu oba ne kakupangira omuntu n'akubba oba n'akukola ekintu kyonna kaali kabi mu mpisa si mu ndabika si kabi mu ndabika kaali ka potable kalungi kaali ka bad girl kubanga oli simanyi oba n'ennaku zino naye nawulira bagamba baamuta abaddeyo kitali kakati obbawako akukwana kamanya kanfuuka te kakyali kange ngera oba nayenza ebintu byebbaala bibi nnyo kyetaaga nga ogenda kukola bukozi vaayo kakuteera ensigo z'enjaga mu bbiya bwe baŋŋamba kuba baŋŋamba bakyalibe baŋŋamba lekerawo bbiya walabye ekyakutuuseeko ne mbagamba nze saabitegedde ozukka oli mu ddwaliro neebaka ennaku 2 bakubiragalaga neebaka ennaku 2 nazukuka neebaka ndowooza ssaawa nga 11 ez'okumakya tugambe ku sande ssaawa 11 ez'okumakya awo nga bukya tuva mu bbaala nenzukuka olwokubiri ssaawa 1 nga nze mmanyi na mmande kakati bwe byonna ebikutuuseeko lwaki togamba nti ekimala kimala ku mwenyi nogaa nti bannange kubanga nze ndaba nze mpulira ekisa munda mu ggwe era nkulabako amafuta akasobola okukyusiza ddala obulamu bwo n'ofuuka omuntu ow'omuwendo ate ekiro kyo kyakuwamba nsi oba ddijjo w'amaanyi kubanga olina eddoboozi kwa kyokolerera tewali muntu alina ddoboozi aba w'amaanyi ng'atamira neyevaako ng'olowooza omuntu otamira aba ayagala aba tayagala naye
Yasi mbeera gy'obeeramu ekuleetera otamiira. Nze waliwo olwenkera nga saagala nnyo mwenge naye nga nina stress. Stress eva ku ki? Nina oli enkya. Nina okwambala sirinaamu yadde 1,000 nina osasula wensula. Okitegeera nga me muno byensonga ey'amakulu ku bulamu bwange kulya nakusasula wensula. Okitegeera n'okwambala ebyambalo nti nogenda ku lugundi bangambye kati leero tugenda kukola wano n'oteekamu obuntu abantu bwe banagamba oyo DJ naye nga ate tokola kuba kati sirina na laptop sirina disk just nange mbatisiriza ku byabali okitegeera oba ofunyeyo ng'ofunye oba tofunye tebakuwadde ngeri oba okoledde bwereere ng'odda nga weeyiya sekikola oba DJ laptop nadi disk tolina eraza okustressinga ebyo byennyini byebisinga okusitressinga kuba oba tolina mulimu oba tolina ssente. Nze kati bakyali bange abo bennyini bo bafuna emirimu gyabwe naye nze nina obbeegayira okukola ki obeerako kale nkube nabo okitegeera kuba lwansonga sirina byuma nkubira ku byabwe naye babeera tebansasudde sigenda kaya nakukola ki nnyo bo bagenda kugamba kasita ki kasita okubi abantu bakutegedde obadde oyagala ki kasita ositudde kaliya yabo kuba lyabadde batakumanyi kweyongeddeko abalala. Laptop kika ki kyokozesa ku badiji? Sina namba kika ki badiji ezibakozesa? Abasinga batera kozesa zi Apple. Zi Apple zi anayi kali Mac HP. So ekikola obwa DJ laptop na disk ate bino byakuuta bweba ebyo bijja luvannyuma. Yes, kasobeera ogenda osaba omulimu kasobeera nga olina laptop oba di disk teri agenda kumma mulimu agamayinja agajja luvannyuma. Etegeeza DJ wakomadde okusaba genda ku kyaki nokusaba noga mukama wairo olunene kanzire maaso ku kyaki nagendayokko sijjukira oba lwali ddi nalyeyo ntebe wa muganda wange waliwo pasita gwe bantwalako nansabira sitole eyo pasita okunsabira yayita nno wala okunsabira yayita wala okunsabira lwansonga muganda wange yantwalayo yali overnight mugendayo netutuuka naye era nze nga omanyi ndi muntu waki muntu mudigize wali mmanyi wali wabeerawo wali ebyokumpi bakuba puulu nze ntuusayo muganda wange n'abaana be bagamba kanzije nzikirira ku pool table tandika ozanya mba nkyazanya muganda wange nankubira essimu nambuuza oliwa nemugamba ndi mukujja mbadde nina byengezo ogulano nenzirayo pasita abaddamu tandika okusabisa neera nenfuluma nengamba muganda wange omwana we omutoye teyagala genda fuka kitegeera netugenda nembeereyo mukinaabiro nembeereyo paka pasita kumala kusabisa nenkomawo nentula mu katebe kati bawaayo bali bawaayo birabo nga batwalayo pasita otwalayo wakusabira muganda wange mumusaba 1000 muganda leeta ntwaleyo alunyima kawalake kaluwadde kalumpa nga kaŋŋamba kyenga lutwaleyo nga ŋŋendawo nga ntwaleyo ssente pasita olwandaba naŋŋamba ayimirira awo ne basembera ne bawaayo ne baddayo ne batuula nga nze nyimiridde wali katuuti awo abavubuka babiri abajja emabega wange ne bayimirira eno emabega wange pasita natandika okunsabira nakoma otutegeera nga agamba kyaki yonna ono mumuteekeko faya bonna babeere nga bakola we batye nga bebasaba
yansabira nagenda okudda engulu nga muno mwonna munnuma nga nebyebibaddewo sibimanyi naye abaana ba muganda wange baŋŋamba senga wabadde okola ng'omusota yazimye nadde nina amaanyi nga buli yankwatako kasuka mukasuka eri nga nina amaanyi era muganda wange twaddayo ewaka nanyokeza n'akabaani yatya kale bonna abaana basooka ne bantyazo sibayo oba kiki nakola naye kabyamala okunsabira naŋŋamba kati oli free agenda beera omuntu ali bakiyita batya successful mbulamu Pastor agamba yakulabamu abaana bagamba bakulabamu omusota yaŋŋamba muno awo omuvubuka yali yantera akati wansi wa piro nga yandoga yali ate mukwano gwa muganda wange oyo gwe twagenda naye mu kyaki nga bakola bonna yali asula ewaffe nakwogerako omusota simanyi ye ennaku zino yali mugagga ennaku ezo yabadde yazimba nozimba nze naye simanyi nakumanya nze pasa yaŋŋamba yaŋŋamba nze oli yakuteramu yakati kagundi akati mbwomwagale biki wali awo gaayi twakula awo nga mulaba kuba ebyo ebiseera naye kyasoma nga yeyenkananga oli omuvubuka ng'akola ne muganda wange ku Spina Beach saasoma nnyo kigenze wala nali mu P6 nali nkyali muto nali nkyasoma nga bandeese somerako Kene wa muganda wange Entebbe ng'asazeewo ampeerere muganda wange muyita muganda wange lwa nsonga lwakuba tata waffe ne mama waffe si omu bano ba cousin brother ti mwana wa sengaawo kati ze muyita muganda wange kati wa pastor wakitowadde natya nenva naye Entebbe namalayo Entebbe nga wiiki nenvaayo nenzirukayo naddukayo nabuddusi nga sirina kintu kyonna oba pastor oyo singa waddayokko bendowooza natya nze natuuka ewaka nga abaana bantya pastor akusabira evulungula n'omusota talina kyeyagamba talina ombeera eyo pastor teyakunyega obwana buno obwakikulabamu kinyonyerwa bulungi kuba abantu bangi bali eyo pastor era agamba mu kyaki ng'amaze okukusabira oba tuŋŋanya kito talina kyeyagamba aye mbadde saagala kyogera yagamba ati yaŋŋamba kituwe mbujjufu twanyumiza dda buno bujulizi pasa mukunsabira pasa kabi bamala nga mmaze okudda engulu nzukusa envuddewo wansi nga era womanyi nze naye edda mmanyi bya buyaaye pasa mugamba ki ekitubaddewo pasa ŋŋamba aliwo boyfriend wo eyakulogera oba yandogerako omusoto kitegeera pasa wato yaŋŋamba ate nga neweŋŋenda ewaka abaana banti abanziruka ng'abaana bagamba senga wuuyo naye nga kale tebakyanneesembereza nnyo nentuka nekiseera nenva ewaka nenzirukawo yes nsenga wuuyo afaanana kale ze simanyi naye oba mbafaananiranga omusota kuba twali ffenna ku kyaki pasa mukunsabira ze simanyi oba neevulunganga omusota kubanga mukuva abaana baŋŋamba senga obadde ng'omusota nga kali akato kantya ne buno obukulu pasa era we yakiŋŋamba boyfriend wo yakusibirako ki omusota ate nga batukola bingi kati nemmanya naye nagenda okudda ewaka nga abaana bantya naye ate yali tenafuuka boyfriend
yali akwegwanyiza bwegwanyiza kati ate nedda waliwo ebimu anti gwe byotajja mumanya ebintu ebimu byotajja mumanya besijja kugamba waliwo byotajja kuŋŋamba nga byo bikuswaza byerekeddeyo nga byange ntujja byogerako maaso tuli ku kamera nabimpamuko ku kamera kubanga njabbe bagamba mwenna ne ku kamera n'abantu waliwo ebirala byemutalina mumanya naye nga mulina obimanya okuba saagala ate tata wange ebimu bimutukeko ng'ekyekango ayinza okufa microphone ya kalaki microphone ya kalaki ya red and black kati microphone eno twali tukitandika twagisibira ennaku 40 era enegayirira Katonda buli ajogerakawo lwaki nasalawo okukozesa kala ya red nagiwonga musaayi kuba gwali gwa red so twali tulowooza kala zetusobola okukozesa wano channel eno nasalawo red neŋŋamba nti nga bwe nnonze red ka red ne represent ng'omusaayi gwe gwewayiwa era buli alijogererako ennaku awone ennaku yeewone alijjako n'ebibuuzo afune okuddibwamu alijja nga alina ensi y'emwoyo we ey'omubiri embonereza oba emuyisa mu kaseera akazibu walijogererako obulumi bwe n'obuzibu bwe ebunuune nga eyita mu kisiibo kyenasiiba nga ntandika channel eno afune eddembe linate tofaayo feel free channel eno twagitondawo kuwa bujulizi kuyinza katondawo zenna ekintu ekimbadde ku mutima ne bakyali bange badde tebakimanyi awo ekintu kye bankola nga nkyali muto naye nali ewasa mother wange eyakinkola yali neighbor ne taata wange saakimugamba abantu bonna abasinga bakyali bange beebuuza naye kulazanta kubaye tukulabidde lwaki tozaala biki netofunanga ku lubuto toyagala kuzaala obeerawo ensonga ayiwo abakintuusaako ne batwala abaana bange era bo bwe bakimala okikola ne bazaala bakuloga eddogo ly'obutazaala bakununamu abaana bakikola oli muto kakiba kimanyi oti nali myaka nga 7-8 ne bakuloga eddogo ly'obutazaala kyaniya kigamba nga kinene nali ntegeera myaka 7-8 oba otegeera naye nga azini binene bye twesiga abakazi abakulu abo kati mama wa tata wange yali taliiwo ng'agenzeeyo gye banywera obwenge bwabwe nandekawo ne neighbor yalinamu mukazi we nga mukazi wanjagala Efulamu nanjagala nnyo biki mukazi we naŋŋamba wali okozeeko ebya mama ne taata nembagamba nibaŋŋaba tusobola okukula mukazi we omukulu nga yagamba mukazi we oyo omusajja n'emyaka 7 naye myaka 7-8 naye muto ebyo ebiseera nga bagenda nga bandaga ebya mama ne taata naye nga n'omukazi waali awo nga baana be bakulaga baawe omukazi yeyakwebakako myaka 7 nga mukazi waali awo alaga yaliwo myaka 7 omusajja nakwebakako twaliyo ffekka ani mukazi waali awo abatunuulira nga waali awo nga ndaba nga atudde awo alimukuŋŋamba tewali buzibu saakigamba tata wange tewali nakimanyi nzo ndaba
Mwezi omwana kuba yemaze mu kibuga singa nno omwana alina emyaka 18 oba 19 noyezo omwana ambuuza nentuuka ekitala nembivaako wabeera akuyambye ng'omwana nti oba agambe bunombu ogenda kufuna lubuto ogenda olaba nga otandika okufuutuka ebitole ng'olinga agenze mu piizi naye nga togenze mu piizi wa omusawo nagamba omwana obadde ofunye olubuto naye ne luvaayo. Omusajja baali tebalina mwana baali tebazaala kirabika kuba nze naye ndi muto saali sirabanga ku mwana waabwe yadde naye ne baakinkola kazi naafuna olubuto baana baleka balina ekyana kibebi kirungi kyeru omukazi yagaa wali okuza kuyamba manita naye kati amanyi bagamba byemukola mu buto bibalondoola kati bbanga lyonna lyenoonyereza omwana oddaawo neweebuuza naye kiki nojjukira kyewakola mu buto kuba nze teri yakiŋŋamba walowooza bulowooza nogandoza bano omusajja ono omukulu kuba nali muto myaka 7 nga ate ne mukazi we waali awo fe byempitamu ndaba n'omukazi tasobola kukkiriza muntu sembeera bbaawe kati ngenze nga nkula ngenda nkiraba nenganze lwaki omukazi yandeka bbaawe okuneebakako nga nkyali muto ate teyayambala kyobola nze saagala waffe bannange saagalayo wantama nze oli agenda nandaba wano ku kibuga nananga mbonaabona nkolaki naye obeera ewaka mbeera mu kibuga embonaabona nga nina ebimirembe balina essabo oba bakutwala mu kisenge kyabwe abatwala mu kisenge kyabwe naye kyaka baali bakiteeserezaako ebbanga kuba ewaffe era waliyo amasabo saidizeeyo eyo gye babeeyo amasabo go gyegali kuba nze sikkiriza mu bintu by'amasabo so obeera nga nzikiriza mu byobuwangwa naye sikiriza mu bintu bya bulogo so obeera nga liitojjo nga nzikiriza mu byobuwangwa naye nga sikiriza mu bintu bya bulogo tulina gwe wagambako wadde bagamba toyogera abagwe baŋŋamba soogera naye kyali muto ate nakulamu era nange nga ndaba kinswasa nkyo kitandika enkya naye kati engeri gye twajja mu kibuga tetukyafaayo obaani awo bagwe kiruma obaani alumiziddwa kuba bingi ebitulumiziddwa bangi abatulabisizza bingi bye tuyiseemu kati nawe nkyogera muli mu mutima amaazi kakkanye kuba ebbanga lyekiterekedde ate tosobola sanga bakyaliwo ku switi gwosobola kwesiga nti kamugambe kino baba bagenda kukuyeeya ofuka emboozi naye ebbanga lyembadde nkikuumidde nze naye neesunza okuddayo ewaka ku bbanga lyemmaze nga sigendayo tata wange tukeyo mugambe ku bizibu bye nali mpiseemu kaondawo oba naye tebimukaabe waliwo ngambidde nga tuli off air nga David akyusa amanda ga microphone nonga nti gye mikwano gye gikuyita omusambwa egy'okukibuga kuno yes banga nakyakanze kasambwa ka muno mu Makindye okuyita musambwa nanti bamandabidde ebbanga ddene nga sikyuka kati gonda oyinza olowooza n'emyaka 21 kyova nkikubuuza ne wali mu motoka naye nze ndudde ku kibuga kuva Nyondo Club ndowooza nga tukyala kuba Nyondo Club Orange Dancers Red Lights nyingi ebbala ngambye oli emyaka 26 ngenda weza 28 98 ofaana ng'owa 18 basinga kyekyo bangamba bagenda kunkolera t-shirt batekeko emyaka gyange emituufu batekeko emyaka gyange emituufu batabani baabwe baleme kuntomera omusajja ono kwebakakooza kubanga ndabye mu lugero ne twali tunyumya baboyfriend babaddemu nga bangi naye ng'ate buli gyofunamu awukana bwe mutyo naye abaddewo twayawukanye ndowooza nsembera namukyawa leero tomukyayira kuno kyanene tebakyayira simukyayidde kuno namukyayidde eri waggulu
ku studio naye kale ajja kudda kuba nze era tebankyawa nange simanyi lwaki naye nze tebankyawa ba boyfriend wange bonna abasinga nembeera nkukyawa era tonkyawo sigala kubira essimu yes jangu ndabeko ate era newetwekyawa nono gwe mbadde naye omupya ogenda olaba nga abakadde batandise okukubira essimu oba okuweereza message ate era nze newonyiiza ng'onyiizizza nnyo kuba abasinga bonna bakirabaawo nze nonyiiza ennyo nentuka nenkaaba kabyolaba ku maziga gange oba togenda sigala kyekimu oba ogenda kufuna ebizibu oba buli omu aba agenda kubeera kuggwe oba bakkuba oba ogwe ku accident bangi kibatuuseekaawo nabo bakimpeerako obujulizi jasi nawagamba kimu tebamanyi gye nava nawe tumanyi gye wava ate ffe nga ffe nze mmanyi gyenva lwakuba abasinga kati nga bazadde bange ab'ekika kyange tebamanyi bye twakola nga tukyali bato bingi bye batamanyi bye twakola naye nga baali batukuuma naye tebamanyi bye twakola nga tukyali bato nga tetuli nabo naye nga ate tubeera nabo naye ngenze loga boyfriend wange anjagale nengenda nengendayo ewaffe byakolamuko naye nankyawa tebyakolera ddala at all ate yankyayira ddala omanyi waki nkubuuziza ekintu kino ekyokusabako nze bwenkulaba bwenkutunuulira bwenti nkulabamu omukyalo w'amaanyi naye nze ndaba ekikyakusibye kyabutamanya katonda kudduka bintu bye katonda omumanyi nadduka nnyo ebintu bye anti ffe twagendanga edda nga tukyali bato netugenda bagenda mukusamira emisambu twalinga bato twakulireyo mu kyalo kati gye twakulira alabawo enkoni ku lubiri lwa kabaka oba olumanyi olubiri lwa kabaka olw'enkoni kati waliwo gye bayita nabyewanga oba oyimiridde eno osobola olengera emisambu waggulu nga gitambula kisegeera kati ffe twalinga twagala okugezesa waliwo essaawa ze balinga batugaana okugenda ku lusaamusaamu naye nga ffe abamu tugendayo waggulu netugisaba amagezi netugisaba otwagala bingi yakuwa amagezi okwagala amagezi gonna galina lwakuba sente ezabula ezisoma n'okwagalwa njagalwa lwakuba ennaku zino waliwo njagalwa naye era waliwo abatanjagala kisegeera munsi yonna kiriwo ekityo naye nga waliwo abatanjagala so ekyobutaagalwa n'ekyokwagala byonna bya katonda si bwekyo bwe yakisendeka tebasobola kwagala bwemme bakwagala oŋamye enjala ekuluma tondaba wenkankana okomye ddi okulya nakomye okulya ggulo kiro kuba naddemu ne ssente zigenda teekayo kano kageero nga nanagamba sagala nsange nga nfaanana bubi na kano bakanjazise nnokkazayo naddemu na ssente zakusasula wenneebaka nakuteekayo kageero okomye kulya ggulo kiro Rolex okomye kulya ggulo kiro Rolex okkiriza mu kusaba okusaba ebiseera ebimu embeera mu buzibu nsabira ddala mpita bwisi Jesus manyi okwebaka nembeera nga waliwo ebintu ebintukako nga neebase waliwo wembeera nga neebase nga naye oyagala azini otunule oyogere nga naye tosobola kwogera kwatula kintu kirimu naye ngaolaba aliwo abakuyimiridde mu maaso naye ngaoyagala kwatula oyogere ogambe bannange oba oyogereyo ekigambo kati mulimu okoma oyita Jesus wagaana atandika osala essala ya Bikira Maria ali mu ggulu teza Jesus omumanyi nti akolera nkimanyi kitugenda ku kyaki nomwayo omusonga kubanga tulabye ebimmandwa byonna tetwogedde nnyo ngeri gye wayingiramu masabo n'eri emboozi y'omuzimu ejja kuba yalulala kakati lwaki tomugezesaako
ani Katonda nina ekyali wange si nkyali wange naye omuwala namusanga awo naye ngenda okukolera enjala omuwala muto nga nze naye omuwala yaŋŋamba nze wobeera otandise ng'oyagala okugenda okusaba bambi nkubira essimu nkutwale ku kyaki osabe kubanga nze Jesus oyo gwe nasaba nampa microphone eno nampa kamera anti bagala Jesus tayagala byuma tayagala byabadijja atwagalanga bwali kubanga atwagalanga bwe tuli kubanga Katonda oyo yatonda ne music era yatonda n'abamukuba Katonda ono yatuwa ebitone ebyenjawulo so osooka omwagale bw'aba kale tabyagala ye kennyini ajja kubikwejjira okuba si munafu kakati kyolina laputopu okimanyi nti Katonda ye yatonda zaabu ye yatonda amayanja n'ebyennyanja bye bakwata ne babijjamu ennuuni ne bazijjamu essente empitirivu eyo Katonda oyo ye yatonda ettaka eribaamu ebyobugagga amafuta n'ebirala okimanyi nti oyo yabitonda nze ndi ready okugondera Katonda nga bwenjagala si nga bw'ayagala kuba Katonda si ayagala ffe tatukakangako musinza ndi ready okugondera Katonda nga bwenjagala kitegeera naye Katonda oyo kasakkiriza muno tagenda kunzijja ku bwadijje bwange bwenjagala simulinaako obuzibu mbwe ngesobola okuvaako n'ebisigadde naye kabyagamba muno tagenda kunzijjako byuma byange oba mulimu gwange gwenjagala kakati bali tunagenda mu kanyomero kano bali nsaba omuntu ali eyo mupere ku namba y'essimu waliwo bannaffe bangi abasabi abandiyagadde okuwa ebyuma by'obwadijje mu kirabu zaabwe bakubirawo ku ndongo baga nti nedda nze na kirabu jangu okube ku ndongo waliwo abantu bakitaffe mu Katonda ate abatatumanyi nga ye waakulaba asooga nti nne mukamusabire kaawone mumpere ku namba y'essimu namba yange eri 07 46 86 89 07 46 86 89 kakati tolina kyakulya zimbadde nsigazaamu 5 zange ziri ku ssimu yonkuta emmere y'ettaano esobola okuyisa mu lunaku lwaleero egibeera esobola okumpisaawo ngenderawo n'engifuna kakati nange siri bulungi naate nina mikwano gyange baganda bange bensoose okuyitamu nga sinnakugjamu sinnakusinkana kakati nange kwekamuna nsigazaamu 10 lwange do nina lukuwamuliwo naye mbali nga tugusabire ngenda kuterako ziri 5 kuba ziri ku ssimu naye mbadde njagala nerimu 10 botulusabire kubanga nkirabyewo Katonda abo bempadde ensigo evudde mu nsawo yange ebafuukira obulamu obw'ekitangaala era neefuuka enkwaso enkyukakyuka y'obulamu bwabwe naye 10 luno tolugulaamu ebitamiiza tolugulaamu omwenge kale wakirugulemu amazzi 10 wange lwabadde muno 10 olwo nange mbadde njagala lusigale mu nju yange luteeke mu nju yange lunyongere ku mikisa ate mbeere nga njigana ossaba kuba sijja kulima nti mbadde nsaba oluno kati tulusabire wewombeeke Mukama Katonda gwe yampa amaloboozi nakati gentambulira kazankuuma zansitula n'omponya akatyabaga n'omponya endwadde z'omwoyo ez'omubiri n'omponya abalabe bange era nuteeka emmeeza mu maaso g'abalabe bange ne balaba nga wendi olwaliro si wengenda okuba enkya era nga balaba wenali omwaka oguwedde si wendi kati gwa nkoledde ebyamagere yanja ku street kwe nali mbungeetera eyanjija mu njala eyali ennuma mwanyina zono bwayogedde enjala emuluma njukiridde ddala nga bankombya mu bigere okumpa emmere enjala wero yannuma ne ŋŋamba omuntu nti mpaayo 2 nfune ekyokulya naŋŋamba sigaba ssente za bwereere waba naŋŋamba nti nze okuwa 2 bino ogule muwogo n'amazzi we nasooka kunkomba mu bigere nafukamira ne mbikombamu era teyandyaza amaanya nampa 2 nagula muwogo n'amazzi era ebyo nambikwebaliza ensonga lwaki nkyali mulamu saafa njala muwogo we yantaasa n'amazzi okufa enjala ekisa ekyo ekyayita ku 2 ebyo wadde nabiyita mu kkomba bigere kyenjagala okuteeka ku ssente zino nafuna 2 ono muwa 10 bino mbadde nsaba Mukama Taata eb'enkwaso mu bulamu bwe obulamu bwe butandikire wano okukyuka tayina laputopu gye yeetaaga okukyusa obulamu tayina hard disk gye yeetaaga
yokka okutuukiriza ebirooto bye tetugenda mujajinga tetumanyi Katonda gwe kyoyagala era gwe agoba emirimu emibi mu bulamu bwaffe kubanga gwe olina obuyinza obukyusa buli kimu bwe kubanga omulimu gwa bwa DJ tekukwesa kitiibwa ogenda kuyita mu lukumi luno ogenda kuyita mu bugabizi bwogenda okumuwa omulimu ogenda omuweesa ekitiibwa tewali kumukaka kukyusa mulimu kuba ye kyayagala naye ate tulabye bangi badijja abakuba ennyimba za Katonda bakuba ennyimba za Yesu nga bakyusiza amawanga twagala Mukama Taata afuke dijja w'amaanyi agenda okukuba ebidongo byo ng'abikuba ku luno kukyusa abantu kulokola amawanga na kusikiriza abo bakunyooma kwegattako Mukama Taata wantuma kugaziya Bwakabaka bwo wantuma Mukama Taata kuba mutume era wantuma kuba mubiri gwogenda okukozesa okukyusa bannange n'olwaleero ndi wano okukyusa mwannyina zoona abonyeebonye nnyo agezezaako amasabo agezezaako buli kimu bamuyisa omusambwa bamuyisa buli kimu ekiruma era ekimenya omutima badde nsaba Mukama Taata leero ayambala ekifaananyi ekipya nze sina maanyi gakikola sina maanyi gakifuula naye nze nkimanyi nti ng'oyita mu kigambo kyange n'essaala eno ogenda kukikola gwe atandekererangako eyasangula amaziga ga maama wange gwe azambeeza ku nsi kuno ng'ombuusa emitego 40 n'okufa gwe yampa emikwano emirungi egirinnyako n'ennyonyi egimanyi ku luzungu egikola emirimu egy'enjawulo era egikutya mbadde nsaba naawe omuwa emikwano emirungi gyegatte mu bulamu bwe nk'oyo okumulaba ng'akaaba wadde nga mulabye omulundi gumu naye nga kunze omulundi gunjijiza ebintu bingi nnyo badde nga eyamulaba edda bw'akaaba enjukidde amaziga ge nakaba nga nkyali muto bw'oba gwe wagasangula n'olwaleero osobola ogasangula agage Katonda nze nkimanyi siri wanjawulo mu maaso g'abalala bonna naye wanteekako akasubiko n'ekisa kyo wanfuula ow'enjawulo nzaani gwe bayita ku ssebo nzaani atuuka ne baga nti wuuyo azze bigenda kugwa nzaani gwe beebaza wadde nga bwe banneebaza nnyongera okugulumiza nzaani abakwatako ne bakyuka nzaani akozesa microphone eno okusaasaanya ekigambo kyo kale gwe yansitula n'onteeka wano nsaba n'olwaleero mwannyinazo n'omusitule nsaba omuwa amaanyi nsaba omuwa ekisa nsaba Mukama Taata olukumi luno eb'ensiga egenda okuzimbuukulula ensi ye ebyenfuna omusumulule mu mubiri ne mwoyo nsaba Mukama Taata olukumi luno lwa Uganda nensaba olufuulemu olwa ddoola olugatteko era nziremu okumulaba nga yafuuka dda nga yeevuga nk'oyo okumusanga ku mabaala nga we musanze leero nze sikyama ku bbaala nkyamyewo olwalulwe sigamba nti ebbaala njenyinyala sigamba nti ebbaala mbi naye nedda nze sikiririza mu kifo omukuŋŋaanyamu batamiivu kubanga gwenyini watugamba nti omwenge mukudaaza era gukoze ensobi nze nkimanyi omuntu omwenge bwagunywa ebiseera ebisinga amawulire agasinga okuvaamu gaba mabi aŋŋambye waliwo olwasalama enguudo nga tamanyi nti yasaze n'okusala gega amawulire agava mu mwenge ebiseera ebisinga omwenge guswaza gukudaaza era teguweesa nyumbayo kitiibwa njagala nzirimu omupiikinga okujja okuweereza n'okuwa obujulizi nga musanga waka nimirire mugaye nti oli tudda wandi wano waka sisula mu loogi jangu ompiikinga wano tugende tuweere Mukama obujulizi nsabayo Mukama Taata omufuule maama w'amawanga omusumulule buli ekimubonyaabonya kite nze nkimanyi obikoledde abalala ate tomukyawange omumanyi nnyo mulabamu ekisa mulabamu omuntu ow'amaanyi era mulabamu amaanyi ag'enjawulo gwe wantuma obuweereza buno gwe wanjijja gye nnali n'onjijja mu nnyimba z'ensi n'ojja ng'ommumbirira paka wano wendi nsabayo Mukama Taata owulire okusaba kwange tonswazangako era nkimanyi toli nswaza muyimuse muwe oli kuyayaanaako omuzze ne mukyakyasabe omufunire ekyaki ennungi omufunire emikwano emirungi mu comment section yawo omufunire abantu abalungi abagenda omuzzaamu amaanyi abatagenda mujajingira abagenda okufuuka bazadde be abapya gwatu abataata abapya nze wange saamulabako gwe wampa abataata gwe wafuuka taata n'onkuza paka wano sabayi Mukama Taata omuwa abazadde abalungi abakumanyi era bagenda omusembeza mu Bwakabaka bwo bino byonna mbisabye ampita mulivu amiina. Nze nkimanyi ogenda kukyuka nze nkulabamu amaanyi era nkulabamu ekisa microphone eno tenjiwangako obujulizi buno bwonyumiza wano ogenda tuuka mu mawanga era ogenda kufuna abantu abalungi mu bulamu bwo abagenda okwagaza Kristo waffe ne Katonda waffe weewaawo gwe mwana wa Katonda ali atugoberera tugenda kukomawo ne part 2 mbadde wano ku Land Star ensibuko y'amasanyu bayagala kuwummulamu bayagala kutegeka party yo kwanjuro ina wedding party birthday party bayagala kujja kula ku live band buli Friday wano wa live band ekyasinze okuba ennungi mu Kampala
kale nno jankulandisita mulemu ebisulo birungi nnyo wifi yabwere tulina gym sauna n'ebirala ne waggulu wa byonna gwalabye interview eno gisharinge era enjiri eno etukke gyetutatuukanga kulatuna n'ensi yange weraba.